yatandika okuzimbibwa mu 2013 era lya kufulumya masannyalaze agali mu bungi bwa megawatts 183 n'obutundutundu obugwamu era liguddwawo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Ono bw'atuuse alambuziddwa ekifo kyonna okulaba omulimu nga bwe gukoleddwa. Kyokka omukolo guno gutataganyiziddwa ekire ky'enkuba ebadde y'amaanyi era weema omubadde mutudde abakungu ezirese ku ttaka. Naye kino tekirobedde mukolo guno kugenda mu maaso era omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni asinzidde wano n'asaba abantu okwekolera ku nsonga ey'okwongera ku nnyingiza mu maka gaabwe kibayambe okwegobako obwavu. Omu sabako ba ja akange katira keife kati kino keife ja bantu bonna naye gwe bona taya waka ogenda kusanga obwavu bwo bwolese ku majja ja kulindiridde bino bye tukole bya gavumenti birungi. Museveni akikkaatiriza nti obulimi n'obulunzi mpagi nkulu nnyo omuntu kwalina okwekwata mu lugendo lwe olw'enkulaakulana eya Ssekinnoomu. Mulumuti yenna aletaka yeenyigire mu kaweefube w'okulunda n'okulima okw'omulembe. Kyokka ennima ey'omulembe pulezidenti gy'akubiriza abantu okukola yeetaagisa ensimbi nnyingi ekintu ekiwaliriza abalimi okuddukira mu kwewola kyokka abawozi ne baba binika amagoba agasukkiridde wabula mu kwogera kwe Museveni avumiridde enkola eno bw'atyo n'asuubiza okubaako ne kyakolawo. Banka zino ezaabaana enkolera gyange ezo zoseera bajja wano okutunyumitamu omusaayi gwe mulimu gwabwe naye Katonda gyali. Mutwatunda banki ya UCB twasigazayo banki ezimu za gavumenti nga banki emugibeeta UDB kati banki eyo tugenda kugikozesa okuweereza abamakolero abalimi n'abalunzi. Museveni ategeezezza nti oluvannyuma lw'ekizibu ky'amasannyalaze okukinogera eddagala kati obwanga abolekeza okuzzaawo n'okuddaabiriza entambula y'eggaali y'omukka kiyambeko mu kusaabaza ebyamaguzi. Mu kukozesa eggaali y'omukka osaasaanya ekitono mu byentambula okusinga bw'okozesa emmotoka. Abadde ssentebe w'olukiiko olukuliddemu okuzimba ebbibiro lino Engineer Professor Badru Kiggundu agambye gavumenti ekyalina okusomozebwa mu kukkaanya ne bannannyini ttaka ewaba wagenda okuyita enkulaakulana ekintu kyayogeddeko ng'ekizingamya emirimu. I thank the Attorney General, the Courts of Judicature and the Commission of Inquiry into Land Matters for the commendable effort in addressing the land acquisition challenges. The journey still continues. Ate ye ambasada wa China mu Uganda ng'ali wamu n'akulira kampuni ya China International Water and Electricity Company abakuliddemu okuzimba ebbibiro lino ku lwa gavumenti ya China beyamye okwongera okukolagana ne Uganda kyokka ne bennyamira olw'abantu ababadde babba ebintu bye babadde bakozesa mu ddimo lino. Beside the economic growth, the Isimba Hydropower Project would also play a vital role in the social uplift. Omulimu guno gw'emmeso obuse bw'ensimbi obusoba mu bubiri ng'era gavumenti egukoledde wamu ne gavumenti ya China eyatuwola ensimbi okuva mu Exim Bank. Aniwal Katamba, BBS Telefaina, Agesigika.